Mbabazi abadde anekaanekanye mu suuti ye ya bluu nga mulimu essaati enjeru ne ttaayi emyufu atuuse ku kitebe nga mukakkamu nga bulijjo bw'atyo n'ayingira mu woofiisi z'akakiiko k'ebyokulonda. Wanaaniriziddwa abakungu ku kitebe kino era n'atwalibwa mu kisenge ekimu oluvannyuma n'omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda n'amukwasa omukungu akola ku mpapula zino era bw'atyo n'agenda mu maaso n'okuzekkeneenya. Wano ayingidde mu woofiisi endala gy'ama z'akabanga akawezeeko oluvannyuma omwami Mbabazi afulumyeyo nga yeebagazza empapula okuva mu kakiiko k'ebyokulonda bw'atyo n'ayolekera oluggya lw'akakiiko kano. Wano abakanye ne bannamawulire ababadde bamulindiridde era bw'atyo n'agenda mu maaso n'okwogerako gye bali. Nawandisa ebbaluwa ne ntegeeza komisoni nti ndi mwetegefu okulambula okutambula eggwanga lyonna okunoonya abo abajja kumpagira nga kandidate. Mbabazi agamba nti ab'ebibiina by'obufuzi ebivuganya gavumenti okuvaayo ne bikola omukago gwa TDA akiwagirira bulijjo abadde akirindiridde newankubadde ye wakuvuganya ku bwannamunigina. Waliwo kaweefube ey'abannayuganda bamu abaagala okwegatta. Ndowooza ekyo kaweefube eyo nange njiwagira abanyayuganda mukimanyi nti nze bulijjo okuvedda mpagira ki okwegatta kw'abannayuganda. Nolwekyo bwe kiba tusobola ffenna twegati NRM ne FDC ne DP na UPC na JEMA ffenna ffenna n'abalala bona ebibiina bona. Wabula wadde byonna biri bityo Mbabazi agamba nti ye akyali munnakibiina kya NRM newankubadde ng'agenda kuvuganya ku lulwe mu kiseera kino ng'ali mu kulwanyisibwa okw'amaanyi bannakibiina ab'enjawulo. My interpretation of the law is that anyone, any person, read the constitution, any person is free to stand as an independent. I belong to that category of mu bala abajjayo empapula ye yali omumyuka wa ssenkulu wa yunivasite e Makerere Professor Venasius Baliamuleba ng'ono ategeeza nti omukago gwa TDA tagenda kugendamu era talaba nsonga lwaki weguli olw'ensonga nti ebibiina ebisinga obungi bitandise n'oggudukamu olw'okubeera nti embeera tezitegeerekeka. TDA eri nga vehicle ate TDA teringa political party party zisazeeko kupitira mu TDA bafune kandidati araninge nze nsazeeko ng'omunyauganda nisimbewo abanayuganda bamvotingire directly manyi bweyogera ku TDA oyogera kulaba bubayitamu bafuna kabineti ng'efaanagana ki kabineti TDA ejja kubeera sijikirizamu. Mu kiseera kino omuwendo gwabo abaagala okuvuganya kuba pulezidenti w'eggwanga guweze era nga gwe abantu babeera ddala mukaaga nga mana mulimu John Patrick Amama Mbabazi, Venasius Baliamuleba, Dr. Deo Kizito Lukyamuzi, Frederick Kunya Wuyajja, Joseph Mwambazi ng'ono musuubuzi era omubuulizi w'enjiri ow'erinnya.